olwaleero abaana okusinziira ku mukitwe gyayita ku mutimbagano nayongerako abaana 4 kati tuli abaana bonna bali 86 essaawa eno benina nga songeddeko omuntu wabula olwabulira bino abantu ne bawulira omutimbagano agijuma bino agijuma tewayina owange teyamutaddemu kamutwale nga bukyali ne babaleeta nenkola obuvunaanyizibwa ne mbatwala ku musaayi ne babakebera omujulizi wuuno yakuba enduulu nga ngenda omukebera ono namutwala ku musaayi nga bagenda omukebera nakuba omulanga nagataata onkebedde wuuno ne mugamba ebizaalisi bwe zakomawo nakkiriza nti ddala kye nabadde ngendako kiki kituufu era abaana buli gwe nnina wano mwekakasa nga muzzukulu wa Musa Kawule bato balina bangi ne bakulu bange era bangi ng'omu n'ono mukulu wange ne bato baye gye bali n'ekibadde kitukakatako okuba tukuŋŋaanya abaana be tuzaala tubalage bannaffe bale kumanya ffe kati ffe bataata bamanye n'abalala gwe mukolo guno gwe twategese n'abaana bonna buli muntu yawandiisa abaana baalina naye nange akwatidde akati bamuyita ono maato essaawa eno alina abaana 18 amuddirira kamada mayinja alina abaana 12 Juma Masappe bamusaze eggulu bamulongoseza ali ku kitanda mulago bamujeemwaniya alina abaana 11 n'abalala bwe batyo wabula oli owemakere yakyansaza alina akaana kamu n'abawala twagenza okugattamu omugatte abazzukulu bali 13 n'abaana 86 kubanga ffe tukuze mu maka g'abakitaffe balina abakazi naye nga tebalinaako neyekubye neyekozekera naffe netulabira ku ekyo naye nga batugamba nti obujje gye buli naye gwe obukulinga so si muno Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna n'obukadde wa bakasitoma mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima. Nawe wenyinjangu anti nze ngenda soka kuba kino kabala makode banagwayo enzi yokana kama Juma nenda tabi na yaze mu kumanyagana wuno wano tunulere mu kamera atono muyise ate ngata agenda owayo mami owekanzu yagundi ya maluni ku side yawo alabika banamba ina nafuka yatalabika kunda ne kamada bali maso umali aliwa mali yasobye yasobye sajja bafuadi leo bali akiti abatakisi mama Sulaina aliwa zamulita wa adamno yabalise mkono lamla Jamil ochogera coach Jamil omaze mpazi tugenda kwogera muko ate chaka dongo ochogera coach kadongo kali wali eri sebunyajja ko ikofira toli mutami ula salo ngaliwa Sulemani Kibirige esen nagagga yakulembeddewo ekintu ky'okuŋŋaanya ekika ky'endeese kyonna era pulifikesi eno gyakutte ejjudde ebintu okuva ku Ziyadi Lulaga Musa Kawule bonna okutuuka kwa Chief Kasiita Kalindi Kibirige Afaani Kalumba bonna tukoze ekingo
ndi muzzukulu wa Musa Kawule eyava mu Khalid Kibirige era nga nze omu ali mu nteekateeka z'omukolo guno ogw'okumanyigana ekika kyonna okubanga twegatta tube bumu twewaŋŋane ku magezi omuntu aba atya obulungi era y'ensonga emu eyatuleetedde okuba tukuŋŋaana awamu twemanyigane kuba tuli bangi okusinziira mukama wange mukulu wange nga bwakulaze famire ye ate bwe nkulaga eyange kiba kitegeeza kyeyongera n'omulala bwakulaga kyeyongera n'olw'ensonga eyo bato balina bangi ne bakulu bange era bangi ng'omu n'ono mukulu wange ne bato baye gye bali naye kibadde kitukakatako okuba tukuŋŋaanya abaana be tuzaala tubalage bannaffe baleke kumanya ffeffe kati ffe bataata bamanye n'abalala gwe mukolo guno gwe twategese namu eky'omukisa omulungi gwe tubadde tulina naye twagenza okukirenga gye bujja kuba tulina abaana nabo balaba entunula gye batuna bawala balungi basajja balungi ne tuba tuyinza okufuna akabaate mu maaso awo etwaga tukitangire nga kirina tutuukako ssebo pulaamu gye tuli mu kubagawo tulabe tunakikola tutya naye era olw'obutakandaaliriza nnyo twaga tukifuule buli mwaka kuba kati omwaka gwaffe twagwingidde kuva najjo ku ssaawa 6 ez'ekiro bwe tugenda okutandikira okuvala omwaka gwaffe gugwako ddi gubeera gutya tube nga tukitambuza buli mwaka kale okutwaliza ewamu bwe twali tunakifolowinga nnyo naye nga ffe bannannyini baana abo tekitwesiimisa kuba tuli bangi ate bagamba agali awamu egaluma ennyama. Olwaleero abaana sinayongerako ku bato era omugalanda ye mugalanda y'ono olw'ensonga ziri mumanga wano afuna obulwadde ng'obwa pulesa n'osukaali naye okusinziira ku mukitu egyayita ku mutimbagano nayongerako abaana 4 nga bava mu mpiya ez'ebbali n'ebbali nga bajja babaleeta nga baga nti ono omwana owaayi wamulekaawo owaayi ono tewamuteeka owaayi ono waani era abantu abo bampa nasoboka batwala mu misaayi ne babakebera era ogenda okwekakasa nga abaana baani kati tuli abaana bonna bali 86 essaawa eno bennina nga songeddeko omuntu wabula olwabulira bino abantu ne bawulira omutimbagano agijuma binagijuma tewaayi n'owange teyamutaddemu kamutwale nga bukyali ne babaleeta nenkola obuvunaanyizibwa ne mbatwala ku musaayi ne babakebera ewandegeya era ne gudda nga kyekyo yavaamu yali omu ne tusigala abo ye namba gye nnina kati omujulizi wuuno yakuba enduulu nga ngenda omukebera ono namutwala ku musaayi nga bagenda omukebera nakuba omulanga nagataata onkebedde wuuno nemugamba ebizaalisi bwe zakomawo nakkiriza nti ddala kyenabadde ŋŋendako kiki kituufu kubanga ye yennyini ye yali akebezesa bali banne abaali bakajja baki abapya ng'ogwono bwe gunaabutaabutana n'ogwange guba gukoze eki kitegedde ssebo era abaana buli gwe nnina wano mwekakasa nga muzzukulu wa Musa Kawule ze ndi mutabani wa Jakimu Kasiita Erwajja Busujju azaalibwa Musa Kawule n'azaalibwa Ziyadi Lulaga n'azaala Agijjuma Musisi era ekika wano we kiri kimpa ekitiibwa olw'ensonga nze nabaliddemu akendo ate buli kika kya ttabi nkirina nina abasawo abazaalisa ninamu abasirikale ninamu abasuubuzi ab'emmwanyi ng'ono ninamu ab'amasomero bonna mbalina tusembera eno ninamu ono akola ku bintu byakutwala bantu bweru ono ye maama wange Joweria Nambiru ate ndinawo ono yakafuluma musawo omusawo omukulu omuzaalisa ali awo naye akyatubuze waatudde bamuyita Jati Nanfuka tulinawo ne Jajja Digida Jajja Digida oliwa jajja wange jangu jajja jajja aliwa jajja wuli oyo Jajja Digida yazaala maama wange bamutuuma olubuto lwa myezi 3 jajja wange n'amubbula nti Yesulai na Digida n'azaala kadde Namubiru n'azaala nze kitegedde ssebo jajja janguwa n'ansubuga yakamala Makerere era essaawa yonna bamutikkira bakutikkira ddi nnyabo
Januari. Nina wana abantu abasoma ab'eddiguli jangu buli kisa alina eddiguli asembere wano. Talina diguli tasembera. Kalidi Kibirige diguli awedde ono obusawo yabumaze olira waliwo ataze Saddam Hussein akola ku mafuta gani ga Starbex oyo bamulemedde olw'ensonga ezitebereka ku mirimu. Essaawa eno nina abaana abagenda okutula P7 bali 7 Senior 4 ninako 4 Senior 6 babiri ata agikibunga amisi alabiseko wu amisi kibunga yakatuuka ye jjajjange Alhaji Amisi Kibunga eyali yawasa Sulaina Digida bwe banzaala mu ludda lwa maama era watuukidde wano n'abaana bonna buli muntu yawandisa abaana baalina naye nange akwatidde akati bamuyita ono Maato Zedi Maato essaawa eno alina abaana 18 amuddirira n'embuto nnya Kamada Mayinja alina abaana 12 Juma Masappe bamusaze eggulu bamulongoseza ali ku kitanda mulago bamukyemwaniya alina abaana 11 n'abalala bwe batyo wabula oli owemakere ya chansaza alina akaana kamu n'abawala twagenza okugattamu omugatte abaana bonna era olupapula tululina wano olwawandiikiddwa abaana bonna abazzukulu bali bameka jjajja gwe wawandiise jjajja jangu abazzukulu bali 13 essaawa ena si abazzukulu 13 n'abaana 86 akati nabo abazzukulu bajja kutuuka bakule kikuba wali wano omuzzukulu omukulu takyabuza myaka 2 ng'azadde yaliwo aleese anonye maama we kale n'obugambo obwo mpozi wano gwe tulinamu jjajja waffe maama mukyala wange Safina Namwanje oyo tetuteŋŋana Safina Namwanje oli ludda wange ono mukyala Safina Namwanje mukyala wange omukulu akulira abaana bano bonna era bakolako buli kyetaagisa nga tebunzikiriza kuddayo kuzaala naddala ebigambo bya puleesi obimanyi ne sukaali tulira kati obuvunanyizibwa wabukwasa abaana nabukwasa abaana essaawa eno abaana bebakola ki bebali ku mulimu kati nze essaawa eno nkuza benkola ki nakubasomesa kulaba nga buli muntu atuukako wakola ki kati ono jangu gwe oyo bamuyita waswa mute ono mukulu we yani Kaule Musa ne Saida Nakaiza mukulu wono bakamutikira babatikkira lumu omulala omuwala omuto ye Nabukalu Nakaiza oyo ye yasoma busomesa abantu malina wano ne Nusula najje katalabiseeko wano yafumbirwa entebe ne yasoma busomesa abano bodda abadiguli mbalina kati ndi mu diguli 6 ne diploma 4 kyange mu kusomesa abaana nze neegaana okusoma nadduka ku ssomero era bwe nali nkola ebibuuzo bya P7 Land Rover neereeta ebibuuzo ng'ewedduka emisinde miyitirivu nyo yasiba ne ŋŋamba waayi ŋŋenda kuwandiikawo ki n'entema saabituula mu butabituula Mungu anjazika ku ssente ntandika okugenda nasookera ku kulinnya nnyonyi genda Makka 96 bwe nvaayo ebintu bye nasanga mu kkuba awo juza passport weesayiningire nga si byangu Mungu annyongera ssente ninnya ennyonyi ngende Japan ne ntawaana nnyo mu kkuba omwo kati nze omwana wange ajeema okusoma njagala ajeemere ku senior 6 kubanga n'obukulembeze bw'eggwanga abaasobola obukola ki okubwesimbako naye nga abaayagala ndi firi kubanga sente zange za musaayi weziri era okusinzira olwayo kyolabye ekirwa nendeese ensi yonna eweddeyo tuli mu bantu emitwalo 2 twetolodde laawunda nga tuli emmotoka 12 nga zonna z'abantu bendeese abaana n'abajjwa saagali yadda mwana atasoma era bw'atasoma maama wankolera endagaano kubanga enkya ajja kunyigira bano abaasoma okiwulira ajja kunyigira abaasoma nga naye ye akola ki ate bano kakati nga jangu oli Kalidi Kibirige kati oyo mwana mulaba Kalidi Kibirige yasoma busomesa obwa mathematics ne science sembera wano naye teyasomesaayo na wiiki 2 ne bamuwa department mu Airtel okiwulira era bamuwa n'emmotoka mwatambulira bwereere kye bayita okusoma
buno yeyogerere department gyatwala era gyagaba ssente bamita kalidi kakandi kibirige abaana kusobozebwa okuva lwe nabawoninga nti omuntu yenna akola banne obubi tumukolako kikungo ne tumunenya kikungo ne tumuwa ekyokulabirako ekimulaga nti oteeka okukola ki okubeera mu banno okuva olwo bonna bakiyiga era olumugamba nti gwe tukutadde mu lusirika yasooka okudduka neyeemenya waliwo wano abamu abawala abato bano abagenda okutuula P7 aba P7 baliwa kubamu abaliwo waliwo ono muwala wange ye Sumaya Kakande simulalu mulwadde guli aliwa Swaibu Aisa baba na aba P7 kubamu abaliwo abagenda okutuula P7 beba nono Aisa baby ono yalafa Kakande sembere eno bonna bagenda kutuula P7 abalala bali Masaka tebalabiseko kabuyaliwa olaba bano bebagenda okutuula P7 omwaka guno kati ono yakoze omusango ku nnyina ne mugamba nalo ogutoddeyo kuba mwana kagodaka abaana tebalumwa kaggo mukubye empisa ennaku 2 yakabya amaziga ga pipa kubanga nalo ogobedda bukyamutuba nti asina kutuma salamu alaikum mama wa alaikum salamu toyongerako tombuuza okiwulira yeye nnyini sigwa wemenye yaze mu kisenge n'afukamira naga mama nzize kunsonyiwa sikyaddamu kuba kibooko siye gunjula omuntu omukubya mpisa oba omuwa panisi n'omugamba gwe embeera yo toyagala kubeera mu banno kati nga bw'obalaba wano bonna bwe baliwo omuntu yenna atayagala banne ate aba tayagala ki kuba ne pulezidenti wa Uganda ayagala bantu mu kusomesa abaana nfunyemu ebintu bingi kubanga nze essaawa eno mwe abaayi nze essaawa eno buli mwana gwe nnina alina waatudde ate buli eyasoma alina omulimu era akola okiwulira era buli eyasoma oyo gw'owulira ayogola yakoma ku P6 ku senior 6 n'adduka emisinde like maato like wuyo Miss Kibunga abo bo badduka misinde naye baali baddembe okweyongerayo kubanga ate ebiseera bino sente ezaaliwo lulisize eziriwo kati luli zaali nnyingi nnyo era buli mwezi nkyusa emmotoka oba nvuga emmotoka endala naye kaakati essaawa eno nkuumako ennina olw'ensonga nti njagala na bano batuukeko bannaabwe bwe baatuuka obusobozi teri alina busobozi mu nsi tebakulimbanga omuntu aliisa Katonda nina omusajja wali tenga ayimiridde n'aŋŋamba nazaala abaana 3 naye owookusatu yampadde emmotoka nenkwegomba nkaba n'amaziga lwaki sibeeranga ggwe tengo bamuzaalawo mu bulu alina abaana 3 naye omu yamugulidde ki kakati ewa Musa Kawule wano waliwo emmotoka eyavundira ku kkubo n'aga nti ekyuma ky'emmotoka gye natuuma Nalukenge bwe kinaavundira wajja kuvaawo mmotoka kati nze wano abaana abange kitone ennyo balina emmotoka 11 buli muntu alina emmotoka ate kati waliwo omugagga alina Range Rover alina ekyuma egundi wali ekikyasinze wano mu Mpigi district alina ekyuma wano ebule alina Fuso alina n'emmotoka entono ebukuŋŋaanyize mwanyize naye bamulongoosezza ali ku kitanda emulago abaana bano kyembalaamira era kyembawa okusingira ddala mu nsi yonna ku kya Katonda ekyokubiri buli muntu kuwa munne ekitiibwa buli muntu lwawa munne ekitiibwa toba akola ki nze sirina mwana ambuuza ayimiridde era lumu tuli ne muganda wange bumaali tugula ennyanya zaffe awo egundi enabbuzi oyo mutabani wange najjira mu kawundo kano akapya kebatunda oba 12 ng'ataddemu enfoofira zino ez'abembalala bwe yagijjako yafukamira kutako okumbuuza ab'ennyanya ne babuuza nti owaayo ofukamiza n'Abannalwanda ne mugaa si Munnalwanda lwakuteekako ye enkoofira zakola ki nze oba toyagala tombuuza genda lw'olyagala okumbuuza nti ge mateeka gange olikola ki kubanga ebyo byonna by'olina byange n'ebikuyamba byonna n'ebikutuusiza wooli byange omwana atuusikaawo kati nange kyembakuutira nti buli muntu awe munne ekitiibwa buli muntu ayagale munne era ffe ewaffe tewaliwo omuntu atayita munne baaba naye ng'ate omu ayita baaba omu ye mukulu nanfuka aliwo kamada aliwo yenna ekisookera ddala kusaala omwana buli lwatya Katonda buli lwava ku ttaka awo nina bye mugamba by'oba osabye era by'osabye ku byo ekiddako ki
buli lwotya Katonda ebisigadde byonna byekola ate buli muntu ali ku kyalo maamawo omusajja taatawo okiraba buli lwomanya ekyo oba otya Katonda era nze tewali mwana wange yali agenze bweru ninayo abaana kati bana ebweru w'eggwanga abaliyo bataano waliwo n'alinnye kati agenze waita n'alongoza aliya okiwulira agenze bweru naye tewaliwo gwe yali atuuse mu kiyumba n'alemererwa olwa training yange kubanze sizanyisa mwana sente zange zava mu ntuuyo era za mu ntuuyo bw'olinoonyayo mu nsi yonna mmanja singi 2 ajja olwaleero ezisasula nzirina bw'owulira mmanja siringi 2 kababe b'amasomero gye nsomeseza kababe bulo trading center mwempangalidde oba mu ndeeba bw'abaaya mmanja ajje kyere okunswaliza ddala agende na ku TV aga ndi agijjuma jangu wano okubanja ekyo sikikkiriza kati sente zikendedde abantu abangi abasinga abaana bagenzi bavaamu bagenze bakola bavaamu ate saawa eno ekitone ennyo kuba mulimu ab'esente nnyingi ndi mu miliyoni 12 kuba sente yalinnya ono omu asomawa mubuulire ono mugalanda asoma ku Perry International School isangibwawa Kyengera ekibulira asomera miliyoni 1.5 kakati wabanga ono atutteko mu kitundu ezesigadde wabaawo ne kati zeesaze kubanga n'ebibaweerera mbirina nina essomero libayitanga ani Kawempe College Kulu ate ne Parks abaduli mu Africa naye okusoomozebwa bwe kwajja ne balemererwa kati nagitema mizigo era emizigo gyonna gijjudde buli muntu wampe 15 janga abalaba 18 abalaba 2 ng'abaana basoma oteko obuzigozigo obutonotono obuli wano Nabbingo nawa n'Ekyengera alhamdulillah okweteekerateekera nze nkubiriza abantu tewali mulimu mubi kuba omulimu ogwange omukulu navuganga byannyanja gwe gusookera ddala obukulu ne mu byennyanja najjamu emmotoka najjamu pikipiki okiwulira nentuuka n'emmotoka eyo yatandika okunnambula okola kyera zaaba abaana mbakuutira nti ekibanja ne bwoba okiguze kyaggwe oba buddu ng'oguze erose neeteekako omukono oba otandise okutegeera ensi kyeki okiwulira kubanga buli lwotegekera ekyo kyekiva ku kiri kyoyongerako buloweza obubanja 3 bw'obutunda ogula ttaka bw'otunda ettaka okola ki kuba kati nze essaawa eno siri nnyo munene nnyo sirina nnyo sente nnyingi naye nsobola okubeera n'ebyapa byange emitwetwe 4 ebitali mu bbanka era nze sigenda mu bbanka era seewola banka ezange ntereka mu ntereke nenzijjayo solovinga baana bange nga balina ekibalemeredde ala bange bakyaliwo olwakuba mukyala wange omukulu gwe twakola interview naye mabegaawo azaala oli omujjajja wange Digida Mungu yamujjulula yalwala linnyo sukaali n'alinnya pulesa ne zirinnyo geno mutuuse mulago n'afiira ku bayitawo safe care teyavaawo pulesa wezaalinya sukaali n'afa netumuziika e Masaka ewaabwe gye bamuzaala naye abaana mbalina era omugalanda yamuliko oba mukyakutaano wuuno omugalanda kati agenda kutuula P7 Arafat Kakandi asomera Natete Modern Natete ABC oli omuwala yasomera ku Modern Aisha oliwa ono yasomera ku Modern ono ali mu P6 webulenga asomera wa ono ali ku Tukeya miti gy'emito gye nsigaza kubanga sikyalina nnyo baana baki bandyako nnyo okutulwepinga kutya abaana abaafuna embuto nga basoma abamu balekawo siniafu naddala nga Nanfuka aliyo Masaka yazaala twamunoonyeza gye mu kumanyigana teyalabika nina omusawo lwakuba atubuzi bamuyita Ajati Nanfuka alina eddwaliro Ddamba waliwa eddwaliro balitaani Doctors Clinic Bulenga yazaalisa buzaalisa omulimu gwe kuzaalisa na kugema baana ba gavumenti era yafuna ennamba egemesa abaana mu ddwaliro lye maama waabwe alina training ensinga Nalongo Safina kubanga yewuwe omwana takima mazzi omuwala ku ssaawa 9
ezituuka waga nti buwewungedde abantu abasinga bagenze ku luzzi era ekyo kyanwanisa okuteeka amazzi ewaka. Buli waka wange ninawo amazzi kuba bino ebisigadde enkulu omwana wange takyaba nkulu. Ffe tugenda mu kalitunsi waffe mu kibira nga tutema miti ya 3 nga tugiteeka ku motoka 3 nga tuyiwa waka. Ebyo nga biggwa ab'e Kampala bamanyi b'amanda. Yogerako nnyo. Namwangi Ajati Juma namwangi Safi. Jamiru ogenze inda mukatu. Nange mbakuza mu nkuza gye batukuzaamu. Nimbagamba nti ku muliraano guli ne bwoba olina bw'obayita tekyetaagisa kubanga bayinza okubba enva abalala bali b'osanzeeyo ne bagamba mmwe muzibbi ate nabo ne bampuliriza era ne bakola ekyo kyamaani kuba kye baatukuzaamu ensonga eyo butayonooneka. Kwatangamuko obujja gye buli sigaana era ddala gye buli naye gw'obukuulinga so si munno obaani wabula gw'olina obukakanya n'ogenda n'ekyo kubanga ffe tukuze mu maka g'abakitaffe balina abakazi naye nga tebalinaako neyeekubye neyeekozekera naffe netulabira ku ekyo naye nga batugamba nti obujja gye buli naye gw'obukuulinga so si munno. Zedi Maato Juma nga nzaalibwa wano Ndeese Butambala. Mpangalira Kawempe ndi musubuzi wa Kase Embwanyi. Amaka gange gali Matugga. Kozi n'amaka amalala gemba nina ebbali. Naye main amaka galibwa. Nze ndi mwana wa kutaano ku baana ba kitanga abakulu. Naye si wa kutaano nti bansingako emyaka 5. Tusinganwako myezi naye nze ndi wa kutaano. Mama wange bagenda omuwasanga bali bana babazaala naye ndi wa kutaano. Abaana olina bameka? Essaawa zino nina abaana 18 n'embuto zange nga 3. Omukyala bonna nambeemu ali lubuto n'abakyala bange abalala ebibbali mpola mpola. Okikola otya? Okikola otya? Kikola kutya? Ente mu byaki byonna. Nze ndi musuubuzi wa mmwanyi. Nsobola okugula emmwanyi n'engulayo ttani oba 10 oba 8. Saawa zino emmwanyi kiro egula gumu 4. Owulira ssebo? Osobola ofunako emiliyoni zo 4. Tolina nnyo kwagala nnyo ssente ng'oyagala okuzaala. Ku magoba g'ofunye emiliyoni 4 ku mulimu. Nze nsobola ottalako 2 nempa omukazi 5 naye nga mbaze tageti njagala ki? Kubanga ewaffe abasinga balina abaana. Nange ndi addicted ku ekyo. Nakyagala from first born wange ali Germany namuzaala mu Buleeyi Wagirukwabo. Era tasobodde kukola ki? Kubaawo. Kati nange nakyegomba ku taata ne mu kika kyaffe. Jjajja wange yazaala abaana jjajja owokusatu 76. Nange nenkulanga nkigira. Ate taata atugumya nti gy'okoma okuzaala gy'okoma okufuna. Ate nga nange nkira obubonero bukola ki? Tulina bannaffe be tukola nabo mu mmwanyi. Alina obwana 3 ate gwamulabirira. Bw'atuuka ozaala yadduka wuwo gwalina abaki mu fiizi yeewola ku ggwe. Kati n'ogamba tukoze tutya nti lwaki seezaalira baana. Kino kyayogera kituufu. Nanti eyo family believe kubanga nasomako kiwulira ssebo nze ndi wa senior 6 oba addicted waliwo ekintu kye bayita addicted. Kati ffe waffe atalina mwana tugenda kweyanjula essaawa zino naye agenda kujja n'obwana 3 olina emiliyoni 5 ozze n'obwana 3 bakwanda mayindinga n'atusinga essente mu kika Gisirimaani gwe mbadde naye gwe njogera naye. Essaawa zino yagamba kitange kyamusinga ekimuluma baana kubanga alina abaana 28 Gisirimaani naye agamba mukulu wange ansinga abaana mbanoonyeza bakoze eki. Naye ng'asobya biliyoni zinga 7 ne kalina asobyanga 7 alina bondi y'emmotoka wali e Makindi alina kalina ekatwe asula lukuli embakage ruwafu zonna zikalina essemuta alinayo zikalina 2 alina emitwalo 3 egy'enkoko kuyiika 5 wane essemuto. Naye olaba agenda buli mu Amerika biki n'abaana be bali mu Amerika London wa naye olaba akyalemedde kuza kitegeeza family ki? Eba family ki? Yanjula okusembayo okulaga nze akulira abazzukulu bonna abajjajjaffe abazaala kitange banteekamu obwesige nze kiyamaani waabwe nga n'akalulu kakubibwa bakitange
baganda bange nenkawangula ne bagamba nze gwe bataddemu omwesiga so okuŋŋaanye ab'ekika abazzukulu bonna. Maato olina emyaka ema? Nazaalibwa 91. Just twakula tuli banene newaffe wonna abasinga tuli banene naye nze ndi mwana wa kutaano naye bamumanyi nga first born kuba abakulu bange batono kati lwakuba mukulu wange omu agenza abadde n'olubutaawo ansinga emyaka ng'ebiri naye tosobola kikkiriza. Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde wa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Duulanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima.